Bambira Gold. Beyoncé. Just linya nali agala bwagazi nganze omuntu. Nzinga kubera Boston mu America. Ya nkomyo kulya ku nsimbi ze nakolera. Inze nganze yansanyusiza kale just batunyizenyizeemu aongera omanyo sasudde okukadde bunanene abantu abamu tebafunye wakutula abantu banga bamulenga overall kintu kyabadde kirungi nenga batunyize nnyo. Okompeyalingamuko white party zino zali zazenga ategeka n'omugenzi Ssemwanga ziyajja ng'ategekanga. Olaba ziriwe ziyina vibe ziriwe zisinga okuba nti kituufu zino zaaliwo. Era zikyakira oba eno zino eziriwo zikkira ziri ezaaliwo. Ezaaliwo zaali zisinga zino. Lwaki? Ezaaliwo zaali zikikuba nnyo nga zikikwata naye kati kigenze kikendeera musimanyi lwaki ndoza abantu bakyagala kulya ssente naye ezaaliwo zaali zikikuba. Okay. Ate zaali za layisimu naye kati kino bakikya bbeeyimu kati ndoza abantu tebalina bulungi ssente. Beyonce ogamba okulya ku ssente. Tumanye nti abasama okuddaano mu December kuba kusaasaanya na kuspending. N'ennaku zino abasama bannaani tebakyasaasaanyizaako ddala. Andi kati ekiriwo abaali basaasaanya eddaano zaba omanyi abantu bakola ebintu ebimu ne babivaamu. Kati ate omujiji omuto nagwo teguli mu kwambuka kukisaasaanya kati ndowoozaako abasigaddewo ke bamidiyo kati tuli bakulu nnyo aisemutemera tetuli bato kati I feel like abaali basinga okukikuba baali bakulu ne bagenze bakivaamu nze bwe ndabanga. Social media kubaako ebintu bingi bwe kintu ekyali ky'ogamba kino bannange abaana baakikola ne kinsukkako nga otegeeza otya gwe nga ggwe owangaalira nnyo ku social media ezo platform ze TikTok Facebook abaana tebakuyisanga mu ggaali ebintu byonna mbirabye mulamu bono so tewali kintu kyonna kyamaanyi kyenayindabyeko ne kinsukkako. Ate siri nnyo kale ndi muntu wa social media mpostinga naye ate sibeerayo nina abantu abarunninga accounts zange be baddamu abantu be bainteractinga n'abantu nze mpostinga ne nvaayo. Kati bo tebakuwa feedback nti bano boogedde kino olowooza tubaddemu ki kikuyisa kitya. Baba feedback naye era bamanyi ebyokuddamu kubanga era ebintu batera kwogera ku bintu byeyimu buli kaseera so bamanyi ekyokuddamu naye nga nze era ne mba mbira byetebirina kyebimposaako kubanga nze siri muntu wa siri mutiitiizi. Okay. Abantu ba baliwo okwogeramu naye ate omumwa gwaki. Yes, omuntu eri akulaba agamba nti Beyonce yazze e Uganda kusaasanya ku ssente ze z'abadde akola. Era ali eri yeebuuza omukulu Beyonce abadde awangalira Boston naye ng'akola mulimu ki kuba akanyiriro kukasusse amasimaati geego era wagamba nti nva Boston tasobola kuwakana. Nze most of the time sente zange ziva wano Uganda kwano ninawo zi businesses kale neri nkola naye nga for the most part sente zange ziva wano Uganda. Mirimu ki gyoyina wano Uganda? Ninawo ennyumba z'abapangisa nina zi rentals nyingi nnyo zotasaana kutegeere so zindeetera ssente wano Uganda. Neri nayo nkola naye ngezisinga zendya wano Kampala nzisanga wano. Okay. Boston anti kati ye biki byokola kale bikubeezaayo ko. Boston nayo zi business za cosmetics at the same time nkola mu healthcare. So ndi all over the place nze mbeera njiya wano ne wali tosaba kumbwatira mu kintu kimu. Okay. Okay, okuma wano Uganda. Omanyi wano abakola business ne bavaawo ne bagenda. Sometimes tugamba obwerufu kati tebukyaliwo nnyo. Sente ozifuna nga bw'oyina zifuna oba bakubbamuko ku ssente. Abantu beegana nabo bakubbamuko ku ssente naye muna ekyoba ofunyeeko kyekyo kyeweebaza naye era oba olina okaayana n'abantu wano ne wali naye era at the end of the day okunamuza ofunyeemu. Okay. Neri
Dionce, welcome you to Mbulamubun. Obulimu celebrity life. Ne normal life you. Welcome you to Yangabwe. Kwa zao inzo kubane sente wa ineri nyo. Ne welcome you to Nabyo. Nze chendi kwa kubirati wete katuweka kuchintututa sovola. Nze chovola wa sewa nika nyo atela nteka umidioka. Newe nali nga nchambala nguo mkazi ilabwe vlambwe nalindimu ya nikatibwe ndimu. Tuwali chachuka nete kanyo kulepo jenso vola. Saka nyo kwe wanitabi nemele at the same time. So balancing it out always better and balancing. Life jori mu. Kaka kulete lukubango obazinga na haba imbi. Uvela kono ononori. Aba imbi teba kutuwala kukasente koko kukoliriko. Mnani chukwe mza stela nyo kubana aba imbi chili yao. Stela nyo siri nyo mtu. Ni mtu wabibara na mfuruma na nzireka. Simi ngolinga nyo na aba imbi wenche. Beyonce, omani aba wagizi bano banja ulo. Ingili joli socialite. Aba wakida, aba kugobele la banji. Ne aba kuagala. Ate sile visinga nti omuntu wachusa kulaifu ye. Wabira ya bagama antecho, si chacha agala, wachi chakoze chino. Ate wabira ya badaya ya bagama fetu mwagali da yunga jari, because fatu nyumira. Mubula mubo kuchusa, obula mubo, o kuveri, eri, nofu, kumusajja. Echilo ozo wachidja wa, iratu nafu abamu, tuveri ni tuwebu zanga abantu. Netu gamba wanae, biatu, omukulono biatu kolira kusumidia bitu nyumira. Ne ya chikola ati, ili ndo oza ajidja we. Kati nze kuba buto nze nga nkula nze nga negomba okubeera omulenzi kuba buto nenga sikitegeera n'omulundi n'ogumu naye era nakula era nga negomba okubeera abalenzi ng'era ndi mukazi wa kiwago era nga ndi mwana wa kiwago naye kati the more ogenda ng'okula omanyi obeera mu nsi nga zino eziri third world country mutemu tobimanyi so ogenda okutambulako ngenda okulaba nga si nze nzekka abaana gye bali naye abaana batya ebintu bingi nnyo okitegeera naye kati zenatambulako nendaba mbu ekintu kino kyenjagala ddala gyekiri ate era kisoboka naye nga kuva dda nayagala okubeera ng'omuntu kati nga nsogwendi era ndi musanyufu nnyo. Are you sure? More than sure. Tewejjusa? Sirina kintu kyonna kye nnejjusa. Actually nnejjusa ekintu kimu singa natandika mangu kuba singa ndi wala nnyo. Kati nawe oyitibwa sugar daddy. Olamu oba onnyuma nze kye nsobola okubuulira. Abawala bagamba bazze kuba sugar daddy. Ab'emyaka gyaffe tetukyabasobola. Sijja kwebala sugar daddy kubanga emyaka nkyali muto naye era ngeraba omanyi oba olinamu akasente. Era omundoza bakweta sugar daddy. Anti kati ffe mubamu obuno obwa bulijjo bwe twali tugamba nti no kakati. Nga okyali mu buli obulala nga tunafuuka musajja nti abakazi bye bawa kati ate kati n'obulamu bwakyuka oba ebirowoozo byakyuka nti kati gw'olina okuwa omukazi nzeera ddala nga sinakyusa na nyambala era nali ndeeti ng'abawala ng'era nze abawa. Are you sure? More than sure. Ekintu ekyakyansigaza okwambala nga we nalikuba nalina omubiri guno omubiri gw'abafiriko ogwo. Nga bwe njagala okugukyusa abantu abamu bangamba ate. So kati ate engeri gye nnali nga siri muwanvu kati nga ndabye dda we neebika ate siri muwanvu nja basiitawo. So ne nsigala nga mbala nsingirawo naye natuketera ne ngamba yino ekiba kibe kanzire mu bulamu bwange ne nsalawo ngende ne ku homeowners. Naye era zo sente zo zigaba ozigabira ddala. Sente zo zigaba. Tuze ku butaka gye wagamba nti obudde n'ogenda eriyo okuba ng'onoonya akasente oba okuba ngo era nayo ogyogerayooko. Ab'enganda bazadde bo abaakuzaala tebagamba nti omuntu gwe mbadde nsubira okundeetera wano omwami gomesi zirume kanzu zirume ate kakati akatambi akakyusiza ffe abagenda okutoola ate tuweeye eri. Anka tulabe ekiriwo nze seetaaga kwa bazadde bange kumpeerayo kintu kyonna. Sente zange nsolozeekolera nsolo okweberayo buli kimu. Naye kati okuntwalamu obwo obulamu mbu simanya ngende bannyanjule simanya nkumbeewo omusajja mu nsukuma abaana obo si bulamu bwange. Sina kimbu egombako n'omulundi n'ogumu. Ate nze buno obulamu nabukyusa sigamamu nabukyusa kufuna mukazi. No, nabukyusa kubeera kindi nemba nga sifunye mukazi kiina mbuzi. Just naagala kuba happy nganze omuntu. It's not about ng'okufuna omukazi. Obo okuntwala mbu nyanjula omuntu nakikola for myself as myself okuba nga nze ndi musanyufu mbeere mbuno obulamu bw'ensi nga mbulimu nga nze bwe mbwagala nga nze omuntu. Tukulaba nnyo ne omuyimbi wa Matuna twagala mmanya wamusayininga kyaliwo nnyo kuba twakolako naye ku pata ya Zari naye yatukulabye mbuzi naye nkukolaga nakyeriwo kati
kulamba mkwano gwange bambi kakasika tekaina buzibu just kakwano kange kancha mulamungeri yako size yako just ngo mkwano tewali nyo cha mind banze mna ndi mufumbo no mkazi e Boston mazina ye miaka 5 so sola kula bibi nime edi sele kala ku malamu mali ngate mbade ngenda kubuza engeri Jose wa ne Uganda umanyi wa ne Uganda bisuga mami ibanga yo byagala abantu abaina akanyama nga akapo ibigama nti akati ono wakanyama ajo sobole ensonga zange kati obakubyeje bwete munayo mkazi wange gwendi na mkazi wa bobanyo sige na kuda Boston kubera nga ninyumba ancho jingiramu so nze siri wa ne Uganda kola chintu chona cha mchingi za bufumbo wange okay nga tumaliriza omanyi ebyobutonde era tebibula oluusi ngaffe abantu tukubamu akaddanyuma netulowooza kati jjukira ogambye nti wali walwawo okutuusa obulamu bwo kati ng'amabeere gano agabeerangako tubanga kaawo n'ogamba nti oba ogamba ensinga kikyenye ekyamaanyi ekiri ku misinga amabeere tewali nnyo kyamaanyi because I know the decade singa nasiga za amabeere then what which you get something temporary but you are permanent wangelo mkazi na wane bere wana kuchukubali genda kwa wansi di vele socks kani zwa gani nesipe mwebe vipe vipe temporary vigeno kugwa onga sibi ya gala ato ya gala na asaga ya kundana ok obu semba baba wagi zibubo inzo bawa abali yeni Uganda na dalaba sinzi ya wani nisinzo lugamba bantu mubere mbulamu wa mpulo mbulamu wa zonga sito ina mbosu ya live for yourself because ino mbulamu wa chisela ongenda kufa ato japo ejusa ngatoli vinze mbulamu ngeri jobu wa galamu bila ne courage at the end of the day abantu bote ya ukwati inga bote bakulo uza konga bakulevi ya wera tibakwe uza ako bulimutu wana ino mbulamu we bila no mbulamu bila msanyifu as long as omanyoli msanyifu tewali uzimu na yogo manyoli msanyifu weno nyino nyoveko chuchusa obo msanyifu wanga mbulamu tupu ino mbulundi yongu tepike nafuna second chance tepike na kudayo tukomeo. So you have to live for yourself and also you have to be courage. What was more going about teachers, you gotta be courage. You know, first again, nakola kabuyo, but just be courage with yourself and do what makes you happy. Okay. Awako busemba, yi ngatu ingye na kumkulu. Sometimes, vingamu abasama, musasanya nyo sente. Nga muze, atene tulirambu kakati mweola na kweola sente ziba zayo. Tekisoboka kunze. Tekisoboka. Baka chibo inzo kuwa kwa hawa, abamu abate yo chikola. Mune kwa msoso chibulira mbwa abantu zigwa mune beula no kweo la kati hao. Ba ina just kubera careful, manyi ugane no jiraba. Oja nebi plan yu na yebi amana baku yingi yu wono woli. So ino kubera careful, nenga bae wano ne wali. Baso chonji angu nesente ziwe lako. So that no way isemwe la togu wa wonyo. Okay. Nice.